mwekumo butakoleranga ebigambo byammwe eby'obutukirivu mu maaso g'abantu. Era babalabe, kubanga bwe munaakolanga mutyo temuweebwenga mpeera eri kitammwe ali mu ggulu. Kale bw'ogabiranga abaavu, teweefuuyiranga ng'ombe mu maaso go nga bannanfuusi bwe bakola mu makuŋŋaaniro ne mu nguudo. Abantu babawe ekituwa, amazima mbagamba nti bamaze okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'ogabiranga abaavu, omukono gwo ogwa kkono gulemenga okumanya ogwa ddyo kye gukola, okugaba kwo kubeerenga kwa kyama. Kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Era bwe musabanga temubanga ng'abanafuusi, kubanga baagala okusaba nga bayimiridde mu makuŋŋaaniro ne ku mabbali g'enguudo eri abantu babalabe. Mazima mbagamba nti bamaze abo okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'osabanga, yingiranga mu kisenge munda omalenga okuggalawo oluggi, olyoke osabe kitaawo ali mu kyama. Kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Nammwe musabanga temuddingananga mu bigambo ng'abannamawanga bwe bakola, kubanga balowooza nga banaawulirwa olw'ebigambo byabwe ebingi. Kale temubafaanananga, kubanga kitammwe amanyi bye mwetaaga nga temunnamusaba. Kale musabenga bwe muti nti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikole mu nsi nga bwe bukola mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe amabanja gaffe nga naffe bwe tusonyiye abatwewolako, totutwala mukemebwa naye otulokole eri omubi, kubanga emusonyiwanga abantu ebyonoono byabwe, Kitammwe ali mu ggulu anaabasonyiwanga nammwe. Naye bwe mutasonyiwenga abantu ebyonoono byabwe, ne Kitammwe taasonyiwenga byonoono byammwe.